Babylon. You're trying to call me right now. I'm gonna talk to my people. Banaye mbalamusizaako mwenna abali eyo. Abasiraamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatali basiraamu kama yebazibwe. Muli bulungi. Ndi musanyufu nnyo okuba mampi. Nti nfunya akadde. Nzije tunyumyemuko, mbabuulire embeera mwendi, mbabuulire byempiseemu okutuuka wano. Ndi musanyufu nnyo okuba nti mbasanze ng'ate muli balamu. Alhamdulillah. Mugamba mutya? Muyite bannammwe tutandike. Mbabuuzeeko. Kale, sanyuse nnyo balaba. Nyinza okuddamu ne mbabuuzaako mulundi ogwokubiri. Abasiraamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatali basiraamu kama yebazibwe. Sima nnyo kubanga mumpagira mungoberera mubeerawo mu mbeera zonna. Nyina ebibuuzo bingi bye mwadde mumbuuzizza era bye mwagala njogereko. Nja kubyogerako byonna inshallah. Nja kubyogerako. Naye ng'okusookera ddala nja kusooka neebaze Mukama ku lw'obulamu bwaffe. Nze naawe munnange gwandaba essaawa eno. Era omuntu Munnayuganda gwe tuva mu nsi emu kwagala nnyo kubanga tulina ekitugatta y'ensi mwe tuva, mwe twazaalibwa ate mwe tugenda okuba nga tuziikibwa insha Allah. Esaala yange kubanga omuntu aba avudde mu bulamu bw'ensi aziikibwa waka kubanga byebimu ku bintu ebibadde nga bineeraliikiriza wano naye nga naye senga omuntu afa kati oba senga afuna obuzibu, honestly what happens? Mbadde mu fiya y'ekitala ate nga nsaala nnyo okutambulira mu fiya. Naddala waliwo nalaba ku president bwe yagamba nti omuntu aba afudde covid abeereyo ate ebiseera byali bya bunkenke nnyo nnyo. Nali nnyina ebirowoozo bingi nnyo nga ngamba my God, omuntu ayinza kukola atya? Naye Mukama mulungi, tutandise okufuna essuubi. Simanyi ki kye mba ntandikirako naye nga I'm here to spread love. I'm here to spread love. I'm here to tell you more about myself, what I've been going through, and me and my brother Splash bwe twasigala wano najja ntya wano ndooza bwe mba ntandika. Kale njagala mbatandikire nti ng'ennaku z'omwezi ndooza zaali around ennaku z'omwezi 12-13 najja mu Abidjan nga nze okuyimba ku festival gye bayita Massa. Massa Festival yakabeerawo emyaka mingi. It is organized by the African presidents okubanga uniting cultures ez'enjawulo okuva mu Africa onna mawanga amalala ag'e Bulaaya. They invite so many artists from all over the world to come and entertain the people. This festival is supposed to be moving countries eri abo abeegattira mu mukago gwa Massa oba mu ngeri nga baatula ne bakiya African presidents. So najja wano nga nyina performing ennaku z'omwezi 14 March. So bwe natuuka wano na continuinga n'enkola show yange neetambula bulungi nnyo era bwe namala neezira ku woteeri ne bandi yange. Wano twajja abantu twali abandowooza 9 8 ne tukola show yaffe. Bwe twamala okukola show buli omu n'akola ki ne tudda ku woteeri. Then twali tulina okuba nga tuflyinga the next day. Naye nze I decided to extend my flight so that nsobola okubaako wano recordings zenkola. Awo nensalawo nsigale ne Splash because ayogera ajja kuba nzivuunulira. Twali then mwezi ennaku 2 olunaku lwali nitandika oku extendinga ngetugamba to extend one more day until they cancelled, until the airports zali shut down. Bwetyo bwe twatuuka wano. So abantu abaali banenya bulwaki yagenda ng'embeera agiraba etabuse ng'alaba obuzibu we buli n'ebirala ng'ebyo. Baganda bange ekyaliwo kyali nti nasayininga contract ate eno first
eno festival ya government nga bwe mbadde mbagamba munansonyiwa nyina ndoza poor connection naye nga nali sobola kugaana kujja kuba nali na signing contract ate covid yali tanaba kubeera serious bwati nga bwali so tegwali musango gwange kubanga ndi my Ivory Coast nako lwaleero nali nyina okujja okutuusa obuvunaanyizibwa however much ebinnaku mwenajjira zaali nzibu naye kyamukisa mulungi nti wendi nkyali mulamu mpise mu buzibu bungi okubanga ndi wano abantu bangi bagana yatogezeemu tolabika bubi ekituufu sirina kufa nze ndi hasla oba okitegeera nze ndi hasla nze ndi musajja mupambanyi mba nyina okuyiiya nti abwe nsobola okusurvive nga ndi kaana kambaata mumbedde nnyo mu mbeera ezifaanana bwe zitina okusingako kyova olaba wendi so nebaza nnyo abantu abasobodde okubanga munsabira ekyo kyekisinga n'obukulu ne munsabira mukama yankwatiridde okubanga ndi wano kubanga nava e Kampala nga ndi mu bizibu ebyenjawulo nali ntegese festival gye twateekamu esente empitirivu ng'ezimu sijja kulima nga tuzeewoze nabwewozi mu bantu tusobole okukola omukolo ogwo kubanga it is my dream to do that festival kuba ntambudde mu mawanga mangi nga ndaba abantu bayambye ensi zaabwe kubanga zisanyuka mu ngeri emu ey'enjawulo and I wanted to do the same. I wanted to do the same to my country and that's my dream too. Hope mukama nanzikiriza nenkontinue nga nenkola festival kijja kunsanyusa nnyo obulamu bwange bwonna kakati nga tugenda mu maaso natuuka wano sente zinali nza okukolera nenzikozesa nezigwawo munaku ndowooza nga 2-3 kuba obulamu bwa wano buli very expensive bano abantu bakozesa sente zikolebwa abafalansa ziva na France gye baziprintingira sente za wano ziri za waggulu nnyo kwegamba emitwalo gya wano 5 mulimu $100 ate ng'emitwalo 5 n'ogenda mu katale okubaako kyogulayo olekayo 10 so obulamu bwa wano buli very expensive sente zikozesebwa wano zikozesebwa Cameroon zikozesebwa Senegal zikozesebwa amawanga nozanga 10 n'ameka so si byangu naye nebaza nnyo bakwano bange basobodde okubanga banyambako nensobola okubanga mbeera wano mu Abidjan mikwano gyange mwena ab'enjawulo abanzirukiridde mugeremu ob'endala mwebale nnyo mwebalire ddala then nenebaza ne Mukama Katonda yampa ekitone eky'okuyimba okuba nti nsobola okufunangayo ku ssente ezimbeezaawo yadde simaze kulinnya ku stage era nakyo kinyambye nnyo kindaze nti entuuyo zange zembadde nga ntuuya n'emyaka gyonna nali sifiira bwereere kuba ne bwe mba ndi mulwadde nga ndi ku kitanda kati nyina essuubi nti nsobola okuba nga nfuna ekyokulya however much simaze kulinnya ku stage sobola okufunako ku kyokulya ekitali kyamaanyi nnyo but at least ekiriwo kisinga ekitaliiwo ndi musanyufu nnyo so mwebale kunsabira n'abanyambyeko mwebale nnyo ab'enjawulo besobola kuba kumenya wano mwebale nnyo mwebalire ddala yemwe ensonga lwaki ndi wano most especially abansabira essaala kintu kikulu nnyo era njagala okukubiriza buli muntu aliyo nti osabanga nnyo prayer is the answer pray God will hear your prayer and God will answer your prayer. God is the greatest. God is the most high. Mukama mulungi. That's what I can say. Otherwise, mukunda banga ndabika bwenti, ntaddeko omubiri, ndabika kaskini sikabi. It's not because ndi mugagga nnyo, nze namala biki no. Kisa kya Mukama. That's what I can say. Otherwise, nalinziza wano for 2 days, nakamalawo 4 months. Imagine how much I've spent. And remember, I have a name to protect. Ng'omuyimbi obutaswaza brand yange obutaswaza nsimu enva na kitiibwa kyange. Imagine what I've gone through. Imagine. Naye Mukama mulungi wetuli wano era bwenti mwesobodde okumalako nsaba Mukama anteremu obwangu ate nsobola okubanga nkomawo ne muganda wange Splash ne bannayuganda abalala abali eno kuba kati tuli bangi bemanyi. Nebaza nnyo bannayuganda ababeera mu Abidjan wano kusingira ddala Stella ne sisitawo mutuyambye nnyo bajja ne batuleetera wano emmere ekinayuganda bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo Stella webale era abantu abamanyi Stella mwenna mumuneebalizanga kaaka ensusu munnaluweero abantu b'eruweero neeyongedde okubaagala n'abalala
n'abalala bangi nnyo bambi Brian badde ntwalako mu gym nenzirukamu kusobola okubanga obwongo busumuluka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekikwatagana n'okudda nja bagamba nti simanyi, naye nyina essuubi bampa hope kubanga ebbanga lyonna limaze wano mbadde ku hope nga kwentambulira. Oyogera n'abakulu ne bakugamba tukikolako, tugezaako, tukola ki. Olumu n'oba understanding kubanga nange kennyini ne gavumenti ya wano ekimanyi wendi era eri concerned, naye baŋŋamba airspace enspe. Nga bwe nabagamba nali nfunye mukwano gwange Lydia nga yakunnyambako nzije, naye era nga tulina okusaba olukusa ensi obanga mmeka paka ekwiga byali bizibu. Nakati ssaawa ya leero nyina abantu abasobola okunnyambako, naye airspace is the problem. Mawanga gonna gakyasibyewo, wakitegeera. So katusabe, naye nyina essuubi nti ngenda kudda olw'ensonga nti waliwo mission ey'Abannayuganda etwalagana amawanga zanga 10 something eri Abuja. They are working on something with Uganda Air. Simanyi oba batuse ku nzikiriziganya, tulina okubaako kye tukola tulabe nga tukomawo. So simanyi ddirwe naakomawo, so sijja balimba, naye nga nyina essuubi nti either nyinza okukomawo guno omwezi oba ogujja. Naye ekira bwe ntyo bwe mbadde ku hope ebbanga lyonna nga baŋŋamba mwandiba mugenda wiiki ejja, mwandiba mugenda eddako, mwandiba bwe tutyo. Nguze ne zitiketi z'ebbeeyi ennyo ennyo ku Ethiopia Airline, nga flight zijja ku online, n'ogibooking with a lot of money, miliyoni 10 n'ogibooking nga opapa, ate ne bamala ne bagikansolinga, okitegeera. So I don't know, naye ngezaako okukola research nga sina muntu yenna gwe nnyinza ku blaming. Abantu bangamba lwaki tovaayo n'okondemminga gavumenti okubanga tesobodde kulwana. Abantu abo njogedde nabo, most especially Speaker n'Oweekitiibwa Katumba Wamala bannyambye nnyo mu mbeera eno. N'Oweekitiibwa Nakiwala Kingi naye adde nga agezaako okubanga kola ki nga nkubirako emirundi egisinga okulaba nti ndi ntya. Abantu bano bagezaako okubanga bannambululira embeera eno ne banga edi mutuufu tukwagala okomawo Uganda tugezaako nnyo, ne airspaces ensibe tugezaako nnyo okusaba olukusa, tugezaako nnyo okulaba nti mwenna mudda kuba tuli bangi bannayuganda abali eno oba okitegeera. Ne wabawo ne solutions zenfuna ng'omuntu Ethiopia ng'enja nagulanga zitiketi baakunteekako air cargo, naye ate bwe nva eno ne ndeka baganda bange bwe tuli mu group tuli almost abantu 6 nga tubadde tudiscuss nga tukomyewo tutya, nze ne ninnyonyi ne nkomawo ne mbaleka eno nja kuba mbaliddemu olukwe. So I have to wait, ntambulire mu mbeera ey'awamu ffenna tusobole okuddira awamu oba okitegeera. So awo we tuyimiridde mu bintu by'okudda. I don't know when, naye mwongere okunsabira baganda bange sobole okuba nga nkomawo. I miss my home, I miss my people. Sente ziyiika, sente zitokomoka, naatera kati kutandika na kutunda byange ndowooza. So naye tusaba nnyo Mukama, nja kudda inshallah. Naye ndi musanyufu nti obulamu butambula bulungi, ndi mulamu bulungi, siina wannuma. Olubuto lwange mulumanya lusazizi nsumbuwa here and there, but it's because I spent nali ndi emmere ya wano ng'erimu kamulali mungi, bagisiika nnyo, kagamba balimu obulamu bw'ekizungu bungi kuba abantu bano bakyalimu Olufalansa lungi, balimu omuzungu akyali mungi mu bo, tebali nga ffe twebuusa. So embeera bwetyo bweyimiridde baganda bange abagamba lwaki tovaayo n'olwanisa gavumenti baleka bakuwa ssente. Tebampangako ssente, naye nyina mikwano gyange abali mu gavumenti benjogera nabo nga bakwano bange kuba nze ndi muyimbi waabwe abayimbira ennyimba ezinyuma, ate nabo kibakwatako bali concerned nga Ugandan citizens okula nti nkola ki nkomawo. Oluganda mukwano gwange Honorable Kyagulanyi naye abadde ankubirangako ne tunyumyamu ne tulaba nga ankamfatinga mu ngeri emu oba endala, naye talina kyakola olw'ensonga ebintu biri mu gavumenti si nnyingi nnyo olw'obulwadde bwa COVID. Kugamba tekirigamba nti gamba Uganda ekuleeta eyogere na Ivory Coast, ate na Ivory Coast erina okusaba borders zonna zetubuuka okuva wano okugenda okutuuka mu Uganda, ensi nnyingi nnyo zetubuuka. So biwanvu, naye mwebaza nnyo Oweekitiibwa Kyagulanyi ne bakwano bange mwenna ab'enjawulo abasobodde okuba nga mumbeererawo, mwebale. Kati mu ngeri emu oba endala bingi bye ngenda okwogerako nnyo okuteekera ddala ndowooza kino ekyokubeera eno n'obulamu bwe tulimu. Nze ne muganda wange Splash
mbibabulidde tuli awo tetumanyi tukomawo ddi naye tulina essuubi nti twandiba tukomawo omwezi guno oba ogujja nga gutandika bwe tusuubira naye bwe tutojjukira bwe tubadde nga batugamba nti kati mujja kati tujja kukola naye nga oluusi bikyukamu okusinziira ku mawanga ag'enjawulo so sibashireta ndabe so okusinziira ku mawanga ag'enjawulo entebe teteredde like this is it okay now? Okay, ndowooza kiri okay wano musobola okubanga mundaba si byangu tekinologi bintu bya kizungu nnyo ndowooza kale tugende mu maaso mbanyonyole so mbadde ngoberera what's going on social media back home kubanga east or west home is the best nze buli kimu ekyange n'abantu bembeera nabo wano bangamba ningoberera nnyo ogoberera nnyo ebintu ebife ewaka ne mbagamba Uganda yenze nze Uganda yeffe Uganda si bizimbe no Uganda abantu kubanga abantu be bazimba ebizimbe so buli ekigenda maaso mu bulamu bwa buli muntu mbakigoberera era byonna mbimanyi naye okusookera ddala njagala ntandike nga nebazaako omwana Sheila Gashumba olw'okuba nti yasitukiramu n'ayogerako ku bintu bya cyberbullying nga bambi alabavuulwa ate Mukama n'atuyamba omulanga gwe ne guwulirwa ne bisobola okubanga tuyambibwa sijja kusanyukira kugobwa kwa Tina oba kubaninga show kubanga nze mbirivinga nti Tina muntu era asobola okubanga akyusa mu nkola ye emirimu gye nadda n'atuweereza why not I believe she can change najja n'akola omulimu gwe gumu naye nga agukolera mu mbeera ensaamusaamu etali ya busungu obusungu nno kintu kizibu nja kuba mbabuulira mu maaso obusungu buno nti si bwangu wengenda okwogerera jjukira ngenda kwogera ku bintu bingi cyberbullying njogere ne ku politics wadde so sensitive naye nsaba mukama nsaasire njogere ku politics ono mu butuufu bwe nyina okumwogera ko nsaba mukama nsaasire kubanga it is very sensitive right now back home naye sina ngeri gye nnyinza kukyewalamu olw'ensonga nti abavubuka abangoberera oba abantu abangoberera bonna banneetaaga there is a reason lwaki mukama yampa obuyinza buno oba obusobozi okufuna big following like this waliwo ensonga okitegeera so nyina okukozesa eddoboozi lino naye ndikozesezza ntya mu mbeera eno eri sensitive kuba kati ebbwa ddene naye ebbwa lino tuligasegase tutya okulaba nti liwona we wali ekibuuzo kale nga tukyagenda maaso ne cyberbullying ndi musanyufu nnyo ku lwa Sheila Gashumba era nkukubira mu ngalo bravo thank you so much for being strong neŋŋamba ne mukwano gwange oba mwanyinaze Tina yenze mu ku bantu basinga ndowooza obutaagala mu industry kubanga simulyanko nga alina kirungi kyanjogerako but nze musonyiwa kubanga ensobi zikola muntu mulamu ate era ndowooza okubaawo okwe era nange kinnyamba neŋŋamba munnange kanyongeremu amaanyi nsobole okubanga nzivuunuka embeera eno ate kinjigiriza n'okubeera patient n'okunkuza ng'omuntu I grew up kubanga nze mpise mu kusoomoozebwa buli muntu anvulunze buli muntu ankoze kyankoze naye njagala kujjukizaako bannayuganda ku kintu kya cyberbullying ekyo how dangerous it is nze namala ebbanga ddene nnyo nga nze ne muganda wange muze ne wizo twali tetukwatagana bulungi olw'emirimu n'ebigambo ebyayogerwanga nga bwe mubimanyi twamala emyaka mingi naye ndi munnamukisa nnyo nti weyagenda okuviira mu bulamu bw'ensi eno twali tuzzeemu okukwatagana era nga tuyogera bulungi bwe nali ndi ne Moze twali kalenda ku birthday ya Spice Diana yaŋŋamba Eddie naye abantu bano twabakola ki yaŋŋamba naye omuntu akoze atya naye nga munyiivu nnyo ng'alina obusungu bungi era ng'ebigambo byayogera Moze tebyali birungi ne mugamba Moze one day one time we shall overcome. That's what I said. But I didn't know when and how. Nembere neyinza kujjeta eyinza kubaawo etya lwansonga munnange nno cyberbullying ono gwe mulaba takolwabo be mulaba bali ku TV maaso no akolebwa aba employing olw'ensonga oli ajja n'amu employing nga amuleese kukola mulimu ogwo avume
afuna attention TV ekole sente ne wekanga nga bannyinaffe ne baganda baffe bakozesebwa kampani ezo zigaggawale bamanya gabwe gaffe. They cannot know this. I'm sorry to say. Nabagambye nsaba nnyo Mukama anyambe ebigambo bye ngenda okubagamba be making sense. Era bireme kuvaamu buzibu. Though I don't feel babivaamu buzibu but bivaamu I don't care. Okitegere ne kasita nabanga nambulu sebulungi nga ntegereke sebulungi. Okitegere bannyinaffe ne ba brothers n'abalala bakozesebwa okulaba nti amanya gaabwe gaffa bafunaako okulya bali bagaggawale kubanga abantu abali mu control beba determining ekigenda okufuluma ku mpewo. Who is the owner of the television? Who is the owner of the radio station? Who is the owner? Ani era ni gwe kikwatako nze naawe. Olumu mbasonyiwa abaganda baffe abo kuba balina okunoonya ekyokulya mu Uganda ya leero nga bwe mugira beetunula. Naye kye mbagamba baganda bange abo nti bwe naaba ngenda okwogera ku politics kino ekigambo nnyinza okizza oba okitegeera nnyinza okizza naye nja kwogera ekigambo kimu nti tuli ba Luganda. Nze mumpisizza mu bulamu obutabangawo nga kwotadde ne ex wange oyo mubonyabonyeza omukyalo oyo obulamu bwe bambi osanga buli kimu yabeeranga awo nga yo obulamu bwe si bulungi lwa nsonga ebigambo byabanga bingi kubira ddala nga ndi naye nakati gye yagenda era mpulira muli naye so nga ate obulamu bukyuka nammwe abantu be mwasookerako si be muli nabo obulamu bibaamu ensobi zikolwa muntu mulamu ffenna tusowaŋŋana ffenna tuyombagana ffenna tukola ki olaba olwana n'akaana akato koozadde n'okagavaawo awo nyakukuba oluli ne kagaanirawo n'olwana nako. Bannange bantu bangi nze nalabako Helen Lukoma yabalukira ku TV n'akaaba. Nendaba abantu bangi nnyo mwannyinaze Jackie nali naye mu America Jackie Chandiru ebigambo bye yaŋŋamba bye bimu ku byamutuusaawo. Jackie Chandiru oyo kambabula story ye etaabuka etya yafuna omwami w'omuzungu ne bawasaŋŋana oba yafuna lubuto ne luvaamu ne bamulangira wajjemu olubuto muli basere queen mubasendeza munoonya mpapula mukola biki kintu ekyo kyamukuba wala era gyatuuse mulabyeyo. N'abantu abalala bangi mmenye kindeke kimoze yafa munyiivu ng'alwana nnyo. Nali njogeddeko ne Jose Chameleone obulamu bwa Jose Chameleone mwe muwoza alwana nnyo alina empisa embi biki mwe mwamuleetera obukambwe teyali bw'atyo mwamuvuma naye ekyawa. Nze lwakuba Mukama yanyamba nti ndikaana kambaata mmanye ennaku yange onkuba oli ne ngaakuba n'eno naye olumu nange ntabuka naye we ntabukira kiba kisusse naye ebyo byonna mbyogerako olw'ensonga nti byaliwo. But how about the future? Future eraga nti tusobola okuddawo ne tubeera bulungi ne tweyamba ne mukola omulimu gwammwe naffe ne tukola ogwaffe. Okutugambako kirungi nnyo era nkyagala nnyo but it depends how. Abawagizi mmwe abalaba era abawuliriza mukisobola okubeera abajulizi bange. Okitegeera mu abawagizi abawuliriza era abandaba musobola okunjulira oba okitegeera ne musobola okunjulira ebigambo byengezaako okwogera nti mulimu abantu abafa abasussa ndi wadde omuntu ozze kwogera kumugambako ku nsobi ye naye waliwo abasussa bambi waliwo abasussa abantu bangi nnyo benja okubabuulira benyinza okugjayo kusenga ntandika kumenya mannya nja kumaliriza nyonoonedde baganda baffe abakola omulimu ogwa politiki naye sijja kugjayo mannya kuba ebyo byayita kati ebyayita tusooke tubireke badde nsaba tuconcentrating ku future. Mulowooza tewaliwo room wakati waffe nammwe gye tusobola kubanga tukolaki nga tukwatagana? Mulowooza room teriiwo? Ngenda kwogera ku muganda wange Kasuku. Sigenda kwogera Kasuku lwa nsonga nti biri ebyaliwo n'obuzibu bwe twafuna namusonyiwa mulilla era nkiwa naye alabika yansonyiwa simanyi oba yansonyiwa naye nze alhamdulillah I'm clean about him.
era abaana nabagamba nti programu eyo bwe banga ine ekintu kyenjogeddeko temumbulira era temunsindikira nga voice note ezo kuba saagala kunyegagana n'abantu abo. Recently nawulira kuba nsindikira ku voice note z'omu kubakolako ng'agamba wenafuna 1 million YouTube subscription ng'agamba no byakiyaye simanyi tebikwatagana ono gundi olani ani nemukuweereza voice note nenjogera naye mu Luganda nemugamba muganda wange olaba nemugamba muganda wange olaba. I don't know why this thing is like that. I don't know oba nyina kubeera ntya naye bangamba nti siteredde naye nga teze ndaba nteredde kati sibitegeera onangamba nteredde. Okay, good. Kakati nja kwogerako ku muganda wange Kasuku ye muntu gwe mbadde ndaba ng'agezaako nnyo okudefendinga cyberbullying ng'ate ayogeza confidence ey'ekika ekyawaggulu Kasuku ng'agamba bingi mugende mukebera obwo yaliko ne Natalia Mwanyinaze ng'aliko ne bakeiz n'abalala confidence eyo waliwo ne Tavingi yakola ng'ali omu confidence eyo simbi. It's good to be confident but it depends how, my brother, it depends how. Gwe weekuba mwekafaananyi nga gwe Dikenzo gwe Chameleone gwe Benda gwe Spice Dana gwani nga gwawulira kati owulira omuntu ayogera bw'atyo just changingamu katono ove mu Kasukodde mu Muyimbi tunulira programu eyo. I don't want to be an hypocrite because I really wish you well, my brother. I want you to have a successful life so that you can take care of your family. But we kube mwakafaananyi nga gwe Muyimbi olaba presenter ayogera bw'atyo ngakkaatiriza nti tujja kubakuba balimba naye nga tewaliyo Muyimbi agambe nti tugenda kukukuba. So bambi mbadde nteesa weekubemu mu mutima omulimu gwo still gukole naye gukole mu nkola ennungi. Bino nno mbyogera bulungi mbyogeza omutima omulungi, my brother, naye saagala tutandike kubeera abantu abatali serious in life. Let us be serious people kubanga tukuze. Nze nyina omwana Maya ayine kati emyaka 8 agenda kweza 9. Mmanyi okwogera naye ku ssimu ne mugamba bitambula bityo nanga bakwogeddeko konze banyogeddeko ki amanyi abanjagala amanyi abatanjagala ku myaka 8. This one doesn't talk good about you, the other one is good. Omwana omuto wano twatuukawo tuti natuuka n'okungamba no me I don't want to take pictures. People talk bad about it on TV. So awo twatuukawo tutya bambi kubamu akafaananyi nga gwe taata wa Maya kubamu akafaananyi mwana wa maama. Nsaba tubeere bantu balamu. Programu zikole era mukole naye mubeere bantu obuntu bulamu. Obuntu buno nno ngenda kubwogerako nnyo naddala mu ka segment kali aka politics. Obuntu tukole emirimu gyaffe naye mu buntu obw'ekika ekyawaggulu. Remember Uganda eyo buli muntu agamba nti njagala njiina ku mutima ngero ogiyimba mu national anthem n'oyimba n'ekitiibwa kya Kalicha Muova kiba kitegeeza nti oyagala abantu si bizimbe si mmotoka bantu kuba abantu be bakola ensi. Twagala nenjagala nkwagale twecriticizing tukolagane tukole omulimu guno naye mweyo embeera ey'okuba nti nno we can agree to disagree. Obusungu bungi bantu bange oba mukiraba. Okumanya obusungu bungi tutandise n'okuswala. Okumanya obusungu bungi tutandise okuswala. Tutandise okwerekodinga ku internet kuno nga tuwemula. Mwana wa maama nkukakasaaga nnyabo bwino talimba. History never lie. Nze history anyambye nnyo okujjukira gye nvudde ne gye ndaga. Ate history anyambye nnyo okumanya gye tuvudde ne gye tulaga. Kyebulaba ndi mwegendereza ntandise okukula ng'omuntu because I pay attention to history. Kati ebintu bino abantu bagenda biteeka ku YouTube. Omwana wo bw'anaaweza emyaka 18, 17 abaali awo nga gwa kagambo katambiko ng'ofulumya buli kigambo ekinene
obanga olwanyisa abantu kyokka nga yogenda mutuza omugambo omuntu taba mubi mu nsi omuntu aba mulungi omuntu ayagala banne omuntu ensi agikwata bulungi kitegera so mu mbeera eyo right now I'm talking as Edrisa Msuuza Kenzo enzaalwa e Masaka wali era nga gye ngenda okuziikibwa so I'm trying to make sure nti njogera ng'omuntu Munnayuganda era ayagala ensi ye bwe mbaŋŋamba nti njagala ensi yange njagala abantu kuba abantu bebazimba ensi eyo mbaagala nnyo mwenna naye bambi kigambo kya cyberbullying kitadde abantu bangi mu buzibu tunuulira Keko mumuddeyo mugugulinga Keko ebyamwogerwako mpaka n'adduka n'agenda e Canada olwaleero nnyina akantu ke nnalabye aka Keko bwe mubanga mwagala abantu babeere mu state bwe zityo alhamdulillah what goes around comes around you reap what you sow Kama is a beach nze ndaba Winnie Nwaju oyo yakoowa Winnie yakoowa kyova olaba abantu manyi abantu kye balaba abawagizi baffe nabo kye bagenderako bwe balaba nga abantu balolomodo baabwe bavuma bavuluga nabo kye bakola munnange nabo kye bakola nabo batandika okubanga bakola ekyo kye balaba kuba ye trend Winnie yakoowa yabaddamu naffe olumu tubaddamu aweseke so cyberbullying bambi kibi kiswaza nze naawe kuba kati gwe bw'okyogera kinkosa awo wenyini naye ate gwe kigenda kukosa myaka mingi kubanga akatambi ako kalivaayo bambi ng'onneetaaga eitho ojja kuba weetaaga nze oba omwana wange ensi eno egenda mu maaso so criticizing naye mu ngeri gy'olabanga mu butuufu nnungi. A big shout out to Uncut and Spark ne bana ba NBS. Abantu abo program ezo bazikutte bulungi. Uncut we yali ekyali ku NTV yali sinungi nnyo. Ne kati yateerera nti they criticize oba baleta amawulire mu ngeri empackaging. Bebamu n'abaspaaka bakola omulimu olaba nti kati kirimu ko ku ngeri ya respect wadde amawulire bagaleeta naye bagaleeta mu buki naye Uncut ekikola bulungi ennaku zino bagezaako kula nti tebatta muntu they don't kill someone softly they have tried kati nno kino ngenda kisaba omukulu Kabushenga taata wange nkusaba ki I want to remind you nti ku TV yo kuliko olugambo lwa Sebuya kuliko simanyi ekyenca obaka ekyenca simanyi kaliko akasenge ejjanzijukira obaka avako simanyi kuliko programu nga 5 nga zonna zoogera ku sector emu entertainment naye nga onayogera amawulire gano gokola ekintu eki 5 programu edde kati ate era gwe nannyini Abani TV okubadde Tina ate era kati gwe nannyini simanyi Kampala Sun lwempulira oba taata wange industry ogitwala mu maaso oba ogiza mabega mukwano omuntu ajja kuddeyo agambe naye Edi totidde nze munnaye nagula olusuku e Masaka omuntu yenna nga alina emmere era kino nja kigamba abavubuka temutunda nsuku kugula booda beera mu lusuku lwo kuba omuntu alina emmere asinga asula mu kalina nze bwe nali ngula ekibanja kyange nyina ensuku kati ezi munansonyiwa bulirwe naye I want to inspire seeraga nze siri mwerazi naye bwe nali ngula olusuku lwange olwasembayo nagamba omuntu ndi kati kuyimba ne bwenkuta nagamba lwaki ogedde bwotedi Mukama akuwadde ebintu bingi kino kyokka kyolabye ne mugana naawe kati bwemanyi n'olusuku olwenkana bwe ruti nsobola okuva ku kuyimba omanyi lwaki nti ntekawo buteesi wali nnyumba yange nentandika kulimanga bwendi omuntu alina emmere mu nju taba bubi kati nsobola okuddayo mu kyalo nenyima ebyokuyimba bwe binaaba biganye naye kanjogere ku nsonga bambi si mu bubi siri mu kuvuma I'm not abusing anyone I'm not disrespecting I'm talking about this kindly
nti emirimu guno bagende maaso bakukole naye si mu ngeri eyo kisuse bambi namwe abawagezi baffe ndowooza mukiraba. I'm not lying. Can't you see it? Temukiraba temula nti kisuse bambi wekina okoma. Kino ekya cyberbullying ekyeku internet abantu kwevuma abantu kweswaza nsi kutambulira ku speed ya yiriri ekyo kikirese politics. Tujja kumwogerako mu maaso awo ne cyberbullying ama victim bambi bise bintu bingi nnyo nvumiddwa criticizingidwa nkoze ntya naye nga Mukama nze gwe yayisaamu omukisa. Kino nkiddamu Mukama nze gwe yayisaamu omukisa okulaga bannayuganda bannabitone nti kisoboka. Era Mukama nze gwe yayisaamu omukisa okulaga abaana bonna abakulira ku street abakulidde mu ghetto abakulidde mu bwavu abaana b'abaavu. Mukama nze gwe yayisaamu omukisa okubalaga nti kisoboka. Kubanga nze have achieved from zero to where I am. Nze taata wange mu nsi yaleka ekibanja akigula emitwalo 10. Ate mukulu wange n'akitunda n'agulamu boda. Era mukulu wange be bamu ku bannamasaka abatandika okutunda ebibanja ne bagula boda. Nga yakagigula simanya ate oba yabeetya simanyi oba baagibba. Musajja yakigula emitwalo 10 yakitunda miliyoni 2 n'agulamu boda. Ne bagimubba nako obadde otya gwanyumiza gwalwawo yatunda ekibanja n'agula boda ne bagimubbako mando oyo. So kikyengeza kotegeeza nti mugule temutunda bibanja gula boda wansonga for security purpose. Nze nagule natandika okulima sirimba nsobola bwe naba nkomyewo njabalaga ku lusuku lwange search kola nti kinaye kikola for backup planning andaba mulimo guno gutabuse music watuse twandi batugenda gwa kubanga bakuvuma wano ne bakuvuma wali ne bakufiisa wano ne bafani benyini ne batuka ekiseera kati sebo music bamugamba to bichi bintu ne bitabuka shiboyo gwe mulaba shibatavawe yakowa mwakakoya ne bamugamba kino ne bamugamba kiri ne bamugamba kiri naba fena bwe tuli sinzenze ka all musicians are victim kati nzira ku mugana wankasuku nti embeoze ejonyumya era no defending a cyberbullying no bugumo bw'ekitalo bana bayimbi abakulimba nti bakwano bo they are lying. They are using your platform to become who they want to be but they hate what you do. Atenga munayenga bwomanyi ogenda kuzaala obwana gwesange n'obwaffe ku masomero nga bulina okusharinga ekyokulya obanga bulina okuba obw'omukwano ensi egenda mu maaso. So tubeereko abooluganda somehow somewhere wenkoze ensobi ngira newe yogera in a respective way. Let's be intellectuals nga twewa kubitiibwa okugamba tutambulire mu Luganda kubanga tuli ba Luganda. We are Ugandans. Tutambulira ku flag emu Uganda flag okisegeera twandiba twawula masaza abamu regions nenga we are one from border to border. We are one. We are Ugandans. Tuyimba ekigambo kimu we are one and we need to be one. Bwe tuba twagala Uganda ekule kubanga agali awamuge galumenyama. Kubanga bwolaba muganda wange Ibula kyeyakola I was so surprised okulabanga Ibula agenda astray to that extent. Kubanga Ibra natulako naye ne muga Ibra. I feel so grateful and I'm thankful to God. Ochegera nebaza Mukama Ibula kubanga otuse mu mbeera eyo kubanga oli muntu munansonyiwa badde nakazuukuka nti namugamba Ibra akimanyi namugamba mukwano gwange ndi musanyufu nnyo ku lwa Allah nti osobodde okubanga okyuka n'obanga okola emirimu gino abuuza bulungi ebibuuzo in a respective way. Abuuza ebintu abantu bye baagala okuwulira, abuuza ebintu ekisobola okutwala omuntu mu maaso nti akubuuza ekibuuzo n'akiwulira ne kimwongerayo. Omanyi we learn by doing. Nti nze osobola okunjigirako ekintu ate gwe n'okifunamu nanyo okusinga nze. N'ebiseera ebisinga kiva ku bannamawulire ba interviewer n'akubuuza ekintu n'okiddamu oli n'apiikinga n'akulaakulana. Ye ensonga lwaki bino ebintu weebiri.
So nali surprise okulaba nga Ibra ayogera bwatyo naye twayogerako naye bambi. I thank you Ibra. N'alabika nti respondinze bulungi nnyo ne yeetonda ekyo ne kivaawo and is willing to move forward. Kakati nendaba ate muganda wa Kasuku nga bambi ate gw'oli mu kugamba ago tewandyetonze era kye yakola kikyamu. Bambi that's not right. So awo nvuddewo sivaawo mu bubi nkugamba we are one. Okitegeera tuli bawamu. Okitegeera naye tukolere emirimu egyo mu mukwano gw'ekitalo. Okitegeera ninze response yo bwe naaba gyeri kyonna kyenaavaamu otujja okutambulira. Nkwagala nnyo era njagala osigaye ngaokola omulimu gwo ne banno Nayanko Sendi ne Jenkins n'abalala bonna abatambulira mu kkowa eryo. Nze nsembyayo ekigambo kimu nti one love. Okitegeera so awo nvuddewo ku bantu bangi bagamba Eddy Kenzo tulinda mugole kyova olaba nze nasazeewo mbe ngamba kubiramu luyimba nti tulinda mugole lwa nsonga nkole ki what can I do okunoonya omukazi oba okunoonya omugole si kunoonya nseenene nti ziri Masaka tugende tuzinone. Saagala kuddamu neekoone ate saagala kugandize mutuukirivu ennyo katusooke tutambula empola nja kuba mbabuulira naye sofa mugire nga mujjame nga kayimba si kabi then nga bwe tulaba what is next nja kuba mbabuulira anytime any day naye nga mwebala okubanga mwaleeta omulamu ogwo ne tukufunamu n'akayimba nawe ya entertained and ketulabe anytime tomanya nandisuula wenkyo oba luli oba luli let's sit and don't put me on pressure. Okitegeera so mbadde nsaba tumuvingeko mu maaso. Njagala kuintroducinga ekigambo kye bayita obuntu ekyo kiri ku mujuzi gwa Sundown e South Africa. Abasajja aba South Africa bakikozesa nnyo obuntu. So mbadde nsaba tukozese obuntu bulamu okulaba nga tukola ebintu bino. Buli muntu yenna ali eyo nga mpushinga mu politics kati njagala osembere. Njagala kwogerako naabwe bapolitician mwenna mutega amatu. Abantu mwenna ng'okimanyi nti oli passionate ku politics kyangu tunyumyemu. Politics is a dirty game. Politics is a dirty game. That's what I can say. Lwansonga nze kennyini ng'omuntu mumanyi njagala nnyo abantu, njagala nnyo Uganda, njagala nnyo bannayuganda. Ebibanyiga binyiga tunyigirizibwa wamu, ebibasanyusa binsanyusa tusanyukira wamu. Whatever we are going through tubiyitamu ffenna nange mbiraba. Era bw'oba oyagala okumanya nti mbiraba wuliriza ennyimba zange, limba lwa biwoobe ulize ne Vulongoto. That's how much you will know what is on my heart. We all want change, but the question is, what kind of change? Nze njagala change. I stand for change. I want to see someone new. Njagala ndabeko ku muntu omupya. Tulabe Uganda eyinza kutambula etya. Ate bwe wanga muvubuka kijja kunkolera nnyo ng'emyaka gye kyali mitototo 40 something to some 30 to 40 something. Nja kuba nsanyuka nnyo. Now the question is, tutya, how can we achieve this? That's my question. Lwansonga nzikamba nyumize. Munnange kati nzira ku kigambo kiri kye nabagambe kyengendo babulira obusungu okunyiga. Omuntu anyiza aba mulala nnyo. Ntegera nze nava mu America mbiseera by'olutalo lwe twavaamu nayogera ne bannange ne mbagamba naye nzijja ku airport naye nagenza okukola research nga ndowooza ennyimba zino ze nayimba n'ebintu bya people power bino byendimu byandindeetera obuzibu ku kisaawa awo naye mujje mumbeererewo mujje tulabe ekyokukola kubanga ndi mu kutya nanga tujja kubaawo no problem. Hati bwe najja nze saabasangawo kintu ekyo ne kinkubanyoola nenga yii ne tuli ku ki ate nenzija nsongwa mu miswiba
ne batukwatirawo era nga bomanyi nti ffe baali batutidde nga balowooza byabufuzi basimanya I don't know nengera nali ntiddemu nga ndaba sijja kunenya monti yena ne nasangawo Segirinya ndoza na full figure tenga full figure ali abironge nga to enyali of which tikyali kibi ne Segirinya aliwo naye ani nyina abantu bange mikwano gyange banali nsuubirawo kubanga bali strong abayinza okuwugira ekigambo ne kiba so saabalaba kintu ekyo ne kinyiiza nnyo ne batukwata ne batusiba ne basiba abaana ndowooza banga bameka nze nalwana nabo obwomu ne mbajjayo mu makomera nga teri anyambyeko ekyo nakyo ne kinyiiza nene nsirika kaakati ne ŋŋenda nayitibwa oba nagenda mu State House okutwalayo za award ezo zintroducing the president nali nakoma okulaba President Museveni mu 2011 ekolola awo ndowooza oba yali koloba wa I don't even ndowooza bundi bujjeyo nga si munnange teyali mukwano gwange no naye yali ndowooza mmanyi ng'omuvubuka omuyimbi era bwe namala okuyimba yampa ebbaasa 2 tezaalina mukyali mu kiri awo kyamaanyi nenzira mu byange kyamukisa mulungi ti be nali nkolera baali bansasula abasajja babantwala okuyimba ku radio ye obundi bujjo lwe nakoma okumulaba naddamu okumulaba jo how many years are those era bwe namulaba ne mu introducing ezo naza acknowledge nga kyansanyusa ng'omuvubuka atobye nenga nti bw'abanga president w'eggwanga asobodde okuwandosinga emirimu gyange eri eggwanga mukama mulungi however much nze naye tulinamu bye tutakwasaganya but remember obuntu bulamu we can agree to disagree nti bw'abanga still ye president I have to respect nze mikwano gyange abasinza okunyamba wano wendi bali mu gavumenti bwe bakola si gavumenti tena nyambako gavumenti era tena buyambi bweyampadde nga yo naye abamu kubakola banyambye nnyo bambi okunkubira ku ssimu ne bankonsolinga ne balwana ku bya flight ne bakola ki nga bakikolona ne individual level not government wekitegeka nga kutali n'owekitiibwa speaker naye nagezaako okulaba nti anwanirira nakati yaŋŋamba edi we are trying gavumenti yo tenanyamba nti gavumenti evuddeyo okuyita mu office bweti nti edi tumukoze tutya naye kwegamba ngezaako okulaga ki nti obuntu n'obuntu bulamu mwene embeera mwe tuli bujjirawa nti bwe navaayo navumwa nnyo ng'ebifaananyi byakafuluma ekiro kyonna seebaka ku tulo ng'abantu abanvuma bakwano bange mbadde njogeranga nabo ku ssimu baganda bange tubadde nga ffenna ku ssimu tuteesa nga ne bwe nali ŋŋenda nabagamba eggulo limu ti owayina omukulu yakoze ki yantemezaako ŋŋenda era nitunyumyamu nti atya bo bennyini ne bambakira olw'okuba ensi embakidde nga weeva ebakutte ey'ensi nalumwa nnyo kati bwe najja kati ndi ku busungu kati bwe najja nze ne president tetulina ne twayogera bingi awo twayogera ku music teyampa na budde bungi twayogera ku bya music na award ezona kubanga nali sirina lukusa lwogera ku politics because I'm not a politician senga nali mu kkoweeryo yali ajja kumpa obudde obwo naye saali mu kkoweeryo era teyabumpa twayogera ku ekyo naakola ebibi navumwa kiro kyonna seebaka kunga abantu abanvuma mbamanyi ng'abantu abanvuma mbamanyi nga ne bwe nali ŋŋenda nabagambako nti no mwategedde no nti kabwejjo mbiraagize nakirabanga obunanfuusi nenyiiga ng'omuntu kati bwe nyiiga nenfuna press conference mwe nayogerera ekigambo ekigamba nti sijja kukampeiningira Honorable Kyagulanyi ekintu nakikoza busungu bwe nakyogera omuliro ne gweyongera waggulu ne gubumbujja bwe guti nga tewali ankubidde kasimu kuŋŋamba nti lwaki wayogedde bwotyo osobola kimenyawo kyekiganye jangu tulabe nobody bayongera kuvuma bavuma nakati bakyavuma nakati bakyayogera ebigambo bingi omidingota President Museveni naye mazima ddala mbadde nsaba nkubuuza nga yegwedikenzo munnamasaka eyali omunaku mu banaku ffe twali bapakasi
mu bapakasi nga ffe bapakasi mu ghetto twali bave mu ghetto nga ffe tukolera abe mu ghetto kuba tata wange yali musajja munaku mama wange yali munaku yava Rwanda ekyo kitange munnamasaka munnabuddu famire zaafiira mu ntalo abamu awulira simanyi baliwo abamu byonna awulira buwulizi kwegamba that's me kati nfuna ntya kkola okuva ew'omukulembeze oba nfuna ntya ekirowoozo ekigenda ew'omukulembeze nakkiriza nti jangu ate ne ŋŋamba nedda mba ntegeera abantu bange mba ndimu amagezi lwaki ntandika okuwalana abantu olw'okuba ba NRM olw'okuba ba gavumenti nze omuyimbi senga mbadde politician nti ngenda kwesimbawo ku bwerosi 3 ku bwa meya ku bwani oba member of parliament nandibadde mbirongi nga twesate ne political party nenzija nenesimbawo nengamba amwe tubawakanya muveewo ffe tuba tuddako olw'ensonga I'm going to represent somewhere naye kati nze omuyimbi ayimba ennyimba ezisanyusa abantu bonna ntandika ate okubakwata mbaawulemu nze nali mpagira people power olwa muganda wange Kyagulanyi kuba nze siri wankwe bamukwata nga nyina okuvaayo era nakati ne bamukwata ne bamusiba ne batandika omucunya nga ndaba agenda kufa nvaayo era kubabeera ku street okwekalakaasa mbaako kuba oli muntu wange ekyokubiri ekigambo people power our power kinsanyusa nnyo era abakiwagira mbaagala nnyo kubanga kirungi amanyi g'abantu gemanyi gaffe temulimu offense I like it but the question is tukikozesezza tutya era tukitambuza tutya gwoza muganda wange mpuliriza nze musuuza waza kuyimbira obuyimba tuzze tukwatagana have inspired you have inspired me ozze mu show zange ongulidde ekyokulya nange nkusanyusizza wandibadde ofunya stress njikujjeeko ate tuwalaŋŋane olw'okuba politics fe abatagenda kutuula mu office nti nze leero njagala nkubulye nze natuulamu nadde ndaba muganda wange Arthur bali luno alina ka video ke yakola n'agamba nti omanyi bintu bingi ffe betutamanyi nga tubirabira wano naye ng'ate eri ebbali kirala n'agamba nti bw'abanga omwami Besigye ne Bobby ne banna abalala bonna bwe baba nga bamanyi nti nno ffenna tuli opposition twagala oba tetuli opposition naye tunyigirizibwa twagala tutereezemu twagala okuwamba obufuzi buno lwaki tetukolagana bwe tumala okukolagana ne tuvaamu omuntu omu n'atukiikirira naffenna ne tumanya nti munnange kati nno ng'eggwanga nti tuli ku mulamwa gumu era naffe ffenna foosi yaffe tugikola ki tugiteekayo kuba tuli bangi ate tuli mu kussa kimu naye bano abantu bennyini baganya okwatagana aba example baffe baganya okuvaayo omuntu omu ajja atukiikirire baganya kakati nze musuuza omuyimbi alina okuyimba oluyimba lutambule mu bantu bonna nsanga ntya munnange olw'okuba yambadde people power ne muvuma nsanga atya munnange olw'okuba yambadde jemu oba NRM ne muvuma nze kuba gwe sooka weetunulemu kati gwe yambala nze kubanga be bagenda okunziika be bagenda okunzijanjaba be bagenda okujja mu show zange ng'ovudde ku biri kuba buli muntu n'abantu abamu be mulabaawo bagenda kuba bakansala bagenda mu paalamenti bagenda mu presidency bagenda naye kati nze naawe mukwano gwange ndaba ffe tusigaddewa tubeera ku kyalo kimu tuli mu zooni yemu tukola omulimu gwe gumu twetemye embale tusigaddewa baaba nga ne bana batukulira batino tulaga baganya okuvaayo omuntu omwajje atugambe nti tutambule n'oyo bayinza batugamba nti bonna batambuza eddoboozi lyerimu naye eddoboozi liganya okwega lwaki tebatugamba awo nendabanga si basobya olw'ensonga abantu tusobola okubeera nga tetukwatagana naye ate nze nzigiramu wakati nze how about me kati nze omuwagizi waabwe bo baganya okwegatta kati nze omuwagizi waabwe nange nga n'okwegatta ne baganda bange ku kyalo bwe tugenda okweziika bwe tugenda okwegulira ekyokulya ate naffe tulwanagane kati nze nga musuuza n'ensalawo nti ngenda kubeera ki ngenda kubeera neutral I don't belong to any political party
Nengamba nze nga Musuuza ayetaaga abantu abagenda okunguperekera e Masaka banjiweko ettaka. Sigenda kubavuma olwa political gundi zaabwe. Wadde ebinyigiriza bingi era nandyagadde okulaba mu nkyukakyuka. Naye enkyukakyuka eno njagala nga ya mirembe. Naye olunanzita kandudde ebbali si mu bubi. Era wano wennyini nga ndi ku live eno siri mulalu. Njagala okubagamba nti okunyiiga si kulungi bambi. Abanyiivu bangi naye tukendeeza obusungu. Kuba omuntu yenna nga munyiivu ensalawo ye eba si nnungi. Abawagira people power mbaagala nnyo, mugende mu maaso ekintu kirungi nnyo ekyo. Era n'abawagira NRM n'abawagira Jema n'abawagira mugende mu maaso sibalinaako buzibu. Okitegeera? Naye nze munzikirize kambayimbire ennyumba after victory. Mumpite ku pate zammwe tuyimbe tujaganye obuwanguzi. Munzikirize ennyimba tutambulire wamu. Si mu bubi. Nze kambe muyimbi agenda okubasanyusa. Kubanga kati nze ngwira muwa. Mungamba buli kaseera vaayo oyogere kino, vaayo oyogere kiri, vaayo oyogere kino. Ekintu kye nsobola okuvaayo ne njogerako olwaleero politically kwe kwegatta obumu nti tubeera abantu balamu. Nze nkimanyi mugenda kunvuma nnyo, lwaki oyogedde bw'oti, lwaki oyogera otyo. Naye tubeera abawamu. Era njagala okumenyawo ekigambo kye nayogera luli nti sisobola kukampeyingira Mwami Kyagulanyi. Mukama bw'anaaba ayambye nga bongezaayo bino, nja kumukampeyingira. Kisazaamu kiri kuba nakyogera ndi munyivu kati ndi soba. Nga biwedde ne bongezaayo ne kubeera okulungi, nja kujja okumu-entertainingira abantu be in fact. Naye nga bwe nja okujja mu entertainingire, era njagenda nyi-entertainingireko ne Mwami Besigye bw'anaaba mpise. Njagenda nyi-entertainingireko ne NRM bwe banaaba bampise. Nja kikola ku Mugisha Muntu bw'anaaba mpise. That's what I'm gonna do. Oba muntu alira mu category kya I don't know. Naye nze nzigiremu wa nga bano bonnyini bakama baffe baganye okuva ne batulaga ekkubo ettuufu. Kigere nkole ntya nze omuyimbi, nze omusajja tagenda kukeera nkyambo nyina ofiisi mwentuula. Buli anampita nti jangu osanyuse ku bantu bange nja kujja. Luli naliga nja byesamba saagala temumbuulira. Naye nze buli anampita nja kujja, naye sigenda kwambala kalazo. Nja kujja nyambadde nga bwe nyambadde nkusanyusiza abantu bo, kuba abantu bo bakwano bange, baganda bange, bakirayanti bange. Nveewo ngende eka. Buli anampita nja kujja. Oba okitegeera. Kubanga nali njogera ne mukulu wange Kyagulanyi. Statement eyo gye nakola yamumenya omutima. Era nange nenkizuula nti nayogera bubi. Sina nsonga lwaki mba simukolera kyabansabye senga amakikola mu bulungi bw'ekitalo. Nze nandyagadde change naye ey'emirembe senga tufuna peaceful transition of power. Nyinza okusanyuka obulamu bwange bwonna ne bwe nfa kuolwo. Naye bino ebintu by'okulwanagana ne baganda bange. Nze kati nkubamu akafaananyi nga nkubidde benge essimu omusajja namulaba emyaka mingi nnyo emabega nga tanagenda na Sweden. Ne musange Sweden etuli ekikoma ne tutambula ku street etunyumya ate kati mukubira muvuma gwe ne nkubira gundi muvumye. Nze sigenda kuvumagana n'abantu, sigenda kwewalana n'abantu bange. Omuntu aliyo ng'olaba oyagala okumpalana n'okunkyawa n'okunvuma, it is up to you. Naye nze nkwagala nnyo kubanga at the end of the day sina office mwe ngenda kutuula. Naye ate nze nettira emikwano egigenda okuntwala mu maaso. So mbadde nsaba baganda bange mwenna abanyiivu mukakkane mujje tubeere ba Luganda, tusigale nga tuwagira abakandidenti baffe buli omu baayagala. Mubawagire, promote them to higher levels, put them in the big offices. Neffe tusigale naffe abalonzi nga tuli ba Luganda. Kuba nze nasigaza kalulu era ngenda kulonda, naye kansigaze kalulu neme kwongerako bingi kwetta mikwano. Oba okitegeera, sigenda kwettira mikwano, sijja balimba. Era politics mwagala nnyo naye nga mwagalira mu leadership. Simwagalira mu kigambo politics nti politics, because politics is politicking, playing games and playing on people's mind.
nenze njagalira mu leadership kubanga nange nyina abantu benkulembera nyina abantu abanzikirizaamu nyina abantu abanjigiddeko nyina abantu abandabiddeko nyina abantu bensanyudde kati ate ntandika okwewanana nabo gwe kubamu akafaananyi nga ngenze erugazi mu kikaali abantu benalinga nyimbira ne basanyuka nga kati tuli mu kwekasukira bucupa. Does it make sense really? So politics owanga wemunyizo mbagambira nti nze politics simwagala naye njagala bukulembeze ba leadership kubanga ni mukulu wange Kyagulanyi namulaba ajja Jinja nagamba ye is not a politician. He's a musician and he's a leader, and it's true, he is. Era nagamba is not on opposition, taliko opposition, is an option. Era kituufu kati nange wengwa mbagala nnyo baganda bange era njagala tutambulire wamu nga tuli ba Luganda. Naye nsaba mukakanya obusungu bambi n'okweswaza ku intaneti. Abantu mukyawaganye nnyo, ebivumo bingi, okwekyawa kungi. Nze ndabira ddala nga tugenda kwetema. Olaba nali ndaba omu ku bakungu ng'ayogera n'agamba nti abamu ku bantu bananyini boda borders bemulaba bubalina mu gavumenti omwo muntu ng'alina gavumenti 2 3 emitwalo 2 bwempulira sirisho nawulira ku intaneti okwera simawo bakyali kiboozi okitegera kakati nze nga ntandika okudda ku street ndi mu kulwana ababoda ngaokumbe omuntu gwenwanira yomu kubatunyigiriza bwentyo bwendowooza okusinziira ku kyempulira. So njagala tutambule bulungi nga tuli ba Luganda. Abananjagala munjagale, abagenda okunkyawa olw'endowooza yange nammwe mukikole, naye nze njagala tutambulire ku one love, twagalane tuleme kulwanira mu nsi yaffe. Gwalowooza nti bino byenjogera bino mbiyiya buyiya kati ddayo ogende ne ku page ya mukulu wange Kyagulanyi nina ka video ke yampositingako nga mbagambe message yemu nti me am here for love, I'm a leader, I'm not a politician, because nina group y'abantu bentwala, nina abakozi bange, nina abawagizi bange, nina Dikenzo Soka Academy, nina Dikenzo Foundation, obuvunanyizibwa obwo bwonna sisobola butambuza omu, nina butambuza n'abaganda bange both aba people power, abani kuba mulina okunyambako tutambuze ensi yaffe, ensi bantu. So comment zino zemunterangayo buli kaseera watuvaamu wakola otya saabavaamu mbaagala nnyo era kyemukola nkyagala nnyo, naye mutukikole mu mirembe egy'ekitalo in a peaceful way. I would love it and I will be part of it and I'm part of it. Mbaagala nnyo one love, obuntu bulamu. Nti bino byonna bwe tumala okufuna enjawukana eno naye obuntu omukwano guno Oluganda nze naawe tusobodde tutya okubanga letwetema amajambi tugende tulonde era abantu baffe betwagala tubawaane na nnyo tubagazisa abalala mu bulungi obw'ekitalo. Wanze muli baganda bange, nze me am ready to entertain any. Nali nagamba nabivaamu sijja naye buli anampita oba ku pateyo ng'owangudde oba mu campaign yo nja kujja nkuyinyimbira abantu era mbasaba okuwagira kuba wampise yigwenna yonna gy'ogwa no matter who I will come. Oba oli independent oba oli ani gwe kasita oba ng'owulira onjagala n'ongamba Eddie nkuyite Busia n'esimbye okubwa member of parliament jangu onsanyusize mu bantu bange, I will come my brother. So mpozi kamba gamba nti abaganda bange nti nze when standing for one love, I stand for one love, I stand for ubuntu n'obuntu bulamu. Mbebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala okundaba abalinda omugole katusabe era yenkomerero tesobola kubeera singa ebbanga lyonna. Anytime nja kubamba buulira naba nfunye omuntu gwennesinga nja kubamba buulira anytime. Abalina okukola ka video mu contacting Martin, baagala okubeera mu video mu contacting Martin mukikoleko. Then nina video empya gyengenda obaweereza gye na shooting wano. Project zange zenkoledde wano nja kubanzibawo era n'ebyenjigiddewo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Njagala twongere okutambula nga tutambulira mu Luganda n'omukwano. Mwanalizing ebintu an intellectual way. Let's be intellectuals. Nkugamba tuwanyisiganya amaloboozi gano
mu ngeri ennungamu buli muntu yenna ali eyo ng'olaba njogedde ebintu ebiyinza okuba nga tebikusanyusiza nkusaba onsonyiwe era nkusaba oncontacting. You can inbox me, you can look for me, ne tutuula ne twogera ng'abooluganda nga tetumaze kuyomba. To convince me, you don't need to abuse me, to bust me, to do whatever. No, you just need to tell me nongamba amnedda Eddie wakoze ensobi ekituufu kyekino. Please leka twogere tutyo, leka tubeere mu kategore eyo. Awo wali wate baganda bange nteeseza bubi kubanga twandibadde tudda ku side emu ffenna ne tuteekayo force naye tuyimiridde kwani kubanga nze njibirivinga oluganda Kyagulanyi alina amaanyi mangi naye ne bw'anaatuula mu ntebe abalabe be mubamanyi beebo ab'opposition nga tekwotadde ne gavumenti gyagenda okujja mu buyinza gyalwanisa bano bennyini be bagenda okutandikirawo okubeera opposition. Ate ne bano kubanga nalaba mu ekitiibwa Mugisha Muntu ng'agamba abantu bwe yali asayininga abantu n'abagamba mba promisinga tugenda taking over the country one day, tugenda tambula bulungi. Mugisha Muntu simubwakanya mukkirizamu nnyo ku ebintu byabikwata humbly, and I like that approach. Naye ye bwe yayogera n'agamba ebintu bino tujja bituusa. Kakati ono bw'anaayingira ate bano bamulwanyise ate tutandike tunaalwana mpaka ddi. Kati ŋŋanza omugezi ayagala okubeera muganda wa buli muntu. Ekyo nkita nensigaliza kuyimba. I'm going to sing, I'm going to entertain you, I will perform and I will make you happy. Nandyagadde change okugirabako era njagala senga enaabeeze alhamdulillah. Mwebale nnyo mwebalire ddala nenjagala change y'emirembe. Thank you so very much. May God bless you for God and my country. I love you. Temwerabira Uganda bantu. Uganda yeggwe nange infrastructure bijja luvannyuma nga ffe tubyekoledde after unity. Let's be one, let's be together, let's promote one love. I love you guys. Nze mikwano gyange egisinga bonna ba people power nyumya nabo ne daily basis. They love me, I love them. No problem. Twagalane mumpabule wensobeza nebo down ovuma n'oguna tetugenda tambula tutyo ensi tekola bwetyo. So mbagala nnyo bannange munsabire nkomewo kubanga I miss home. I really do miss home. Wadde mundaba nfunye ka skin kano, but it's because wano wenfunidde obudde okwebaka kutulo. Maze emyaka mingi ze ndikaana kambata ndi hasila badde seebaka mbadde hustlinga every day to make sure that nfuna progress mu bulamu bwange ng'omuntu. Bwe naba nfunye obudde obulala okwogera naabwe njaba buulira how someone should hustle. Nalabye bawala babeera ku internet okwo ne bakaaba bababa bwe babamenya emitima olw'okuba nze I believe buli muntu asobola okwekolera akasente ke mu ngeri ye kubanga nze nejje wansi mpaka waggulu lwansonga mahasla and I will always be. Okuyimba ne bwenkere enkya ne nkuvaamu olwaleero kasita nsigaza obulamu I will always be good because I'm a hustler. Nsabira buli muntu ng'oli ng'oli hustler, ng'oli muhustlinzi, ng'oli mutobi, ng'oli munoonyi wa ssente, ng'oyagala okuba obulungi mu nsi. Nsabira n'ekika ekya waggulu. Nsaba Mukama asumulule buli kimu ekyesibye mu bulamu bwo. Nsaba Mukama akuwa amagezi okumanya n'okutegeera. Temwerabira okusaba, temwerabira okwebeereramu nga igwe nti bino byonna weebiri naye ate ggwe how about you muganda wange wooli okulaakulanye oli mulamu oseka ensi etambula ensi ekutambulira ebibuuzo bingi nga bitandikira ku ggwe as an individual then baganda baffe so njagala okubasibula nga mbagamba nti mbaagala nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Nsaba Mukama abawe omukisa, nsaba Mukama agule wenziki, nsaba Mukama abasaasira tusaasire tuve mu mbeera eno ya COVID-19 nga tuli balamu. Nsaba buli omu amusumulule. Temwerabira njagala bawaayo ka tip bw'obanga ogenda okubanga osabanga nnyo Mukama amagezi okumanya n'okutegeera. Ekyo nno kikuyamba okukola ebintu ebituufu mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu mu kifo ekituufu. Ne bw'onaaba okoze ensobi ng'osomye essaala eyo togenda kwejjusa kubanga Mukama ajja kuba akuwadde obuvumu okukikola. Nze buli kigambo kyenfulumya mu kamwa kange si kyejjusa. However much nsobola okumanya nti nakoze ensobi wano naye era njigumira. That's why mundaba nsobola okubaako n'ettama lino nandibadde nafadda kuba abantu banvumye, bantu banjogeredde, bantu banwanisizza.
mba nfulumizza ekigambo mba nkifulumizza ate sikizaayo olwansonga mba mmaze kusaba. So buli kyenjogedde nga kina bwe kinyiiza nkulaba nsaba nsonyi. Ate agenda kunsonyiwa nsaba Mukama akusaasire, nze nkwagala nnyo. One love to all of you. Mwebale.